government, the ministry actually is trying to regulate all these companies abali kola bino. Munansoni w'okujanga mu luzungu nate n'olusoose tiddi leero balwaki olusoga lwona lukengeye maybe Shamiru lwakuba olwira okundita obaire ino mu luzungu yombeeraga so ne gavumenti erikola etya ku nsonga ed'abavubuka kubona nga gavumenti eri ku ASA ino bamusiga ssente okubona nga bataawo ki amakolero gavumenti eri kuta ssente mu UDB okubona nga n'omunnayuganda asobola okwewola ye naye abanga ali nikyali kukola oba okutaawo ikolero ag'abandi emirimu gavumenti eri kufuba okubona nti ekendeeza ebbeeyi y'amasannyalaze kibe nti costs eda production libanga likendeera gavumenti eri kuta ssente mu NADS okubona nti omuntu wa bulidde omulimi okulima kwona mulimo abenga asobola okuba n'omulimu waka gavumenti eri kwongeza eri kusika amasannyalaze gatuuke mu magombola gona mu Uganda okusobozesa omuntu wa bulidde okuba nga ataawo ikolero waka abenga yekozesa oba n'okozesa bayine era gavumenti ezimbye hydropower projects damu edikola amasannyalaze yaleeta ni thermal power nga onaali etororo yaleeta ni sola ng'onaali emayuge okubona nti amasannyalaze gaba mangi ate amasannyalaze bwe gaba mangi nga n'abagakozesa mangi kyona kikendeeza ku bbeeyi yaki bbeeyi y'amasannyalaze gavumenti eri kuta ssente mu SACCOs mu districts donadona okutandika n'omwaka guno ogw'essente okubona nti omuntu wa bulidde asobola okwewalawo ssente ediri ku okwizaayo amagoba amatono asobola okuba nti aba nikyeyekozesa n'okozesa owundi gavumenti efubye okubona nga eregulatinga ebibiina ebitwala abantu ku luya okubona nti bakola ki okubona nti babisibwa bulungi ye babake bagiire ebigambo engeri y'oli kubyogeramu oli kulaga obulumi eri abannayuganda era mwalaga nti NRM erina obulumi bw'amaanyi n'eri abannayuganda okubendeza era wendi kwenda otuyambe okutumanisa ku nsonga dino oluvannyuma awo wetujjawo okuwummulira ife abali eno kumbali abatali eyo mu bitongole bya gavumenti abatali bakozi ba gavumenti tubona nga waliwo olutalo nga walinga waliwo obutagemagana mwimwe mu NRM ni gavumenti ng'era waliwo ebintu ebirikolebwa ebitongole bya gavumenti nga tibibasanusa oba nga tibibagiira bulungi nti buli ministry oba ekitongole kya gavumenti kimala kyateebwako ate unity eyindi nga ya State House okugirondoola engeri yeekolamu emirimu nti ministry y'ebyobulamu baataawa ekitongole okuva mu State House kirondoola byabulamu office ya kaliisoliiso oba ya IGG yona baagitaaku anti-corruption unit tuba tuli awo ministry y'eitaka tugirina ate waabaawo emeeza nti eri mu State House evunaanyizibwa ku by'eitaka ebeeka ali kubaako naweetuuka omulamuzi Catherine bamugemereire pulezidenti yamuvunaanyizibwa nibaine buli kimu kyabanga ku kityo kyabanga ku ekitundu tuba tuli awo ku secretariat ya NRM tulina emirimu egirikolebwa secretary general twawulira nti ate waliwo abandi be batongoyiza abasatu ife abali eno mu ibbanga twabibona twabirengera aye okoidye wano nga ate niwe gavumenti tuyambire awo musande pano ebintu ebyo ebikolebwa bityo mubidizayininga mutya era mukikola mutya abantu bali ebali kuwulira jakumbureke enweko ku maadi kansirikirire mu omala okunywa kansirikirire mu onwa amaadi menkuwumuzeemu omuntu bw'asaba obwa pulezidenti epabirogyere that's a tricky one. Anti-corruption unit eriyo ona kinoneza okuba mukama wange nagolola nga bamazeewo That's why they put out the straight away secretariat. Yet how we jump office.
oliko bang nti aliko yagitaawo okumuyamba kukola ku mirimu gye ayi bayenda okuwamba emirimu bayenda okwira mu mirimu yagitaawo okumuyamba kukkiriza mirimu gy'abasatu bokolaga ni facture ya NRM. Kale mukagwa webale kubayo ng'oli kutuulisa ku 89 nabbasa fama era webale kuwuliriza Sunday Panel edakiika 3 ku ssaawa 4. Ninze Ibrahim Shamil ate era ninze byakika mu studio tulimi Ssaabawandiisi ow'ekibiina ekya NRM ekibiina ekiri mu buyinza mu Uganda Right Honorable Justin Kasule Lumumba. Akobye tuwumule mu katono era twawumulamu tuyize amazzi okunwa ku maadi oba ndiremu ekibuuzo oba ni wentakiira mu kitegeere ekibuuzo nkiwulire era nkitegeire ekisookera erala buvunaanyizibwa bwa president okutaawo ministries era ministries yaditaawo okusinziira ku bwetaavu yadiga n'amayina okusinziira ku bwetaavu era gaba adikoze palamenti yabisa bibisibwa mu palamenti memala amayina gagerekera gabaani abanaba ba minisita president yasalawo lina kyerijja mu ministry obwo buvunaanyizibwa bumuweebwa ssemateeka wa Uganda era president office ye eba president's office mu president's office oba mu president's office mwaba mu state house ni abasula president okusalawo yataawo desks mu state house kyatandika mpola mpola it's like kuba na muntu ava mu state house okumwidukiza ku nsonga edibadigema ku sekita eyo ndiya president oyo supposed okuba n'omukolo guno oyo supposed okuba gano oyo alumuke minister amufunira information kuba PPS ye n'abatasobola kulumuka akola ebyo byonna byonna babanga bavagansiga principal private secretary to the president like okumwidukiza like link kuleta information okuva mu sector president gaba alini gaja abenga afunye that brief nga baletera PPS bijireke bikula abandi bagenda basinga ministries ekyo kibi era buvunaanyizibwa bwa president okubona nti ministry adiza bulungi mu nteeko kubanga ba minister n'abawa obukulu ba commissioner ebbaluwa daabwe edibaga emirimu designingibwa president ba directors designingibwa ba president permanent secretaries baluwa dino designingibwa ni president so buvunaanyizibwa bwa president bw'abanga asazeewo nti eyenkola gy'ayenda bimuweebwa ssemateeka wa Uganda bw'aba nti asazeewo yandyenza akyuseemu abona obuzibu ky'obuli mu ministry and empower the ministries more bimuweebwa ssemateeka wa Uganda so ensonga eno gy'oyogeireku abaana Uganda bagiraisinze era tusuubira nti ife nga aba NRM tuyida kugiraisinga ni president mu Central Executive Committee because efuuse concern wayagaana nti omuntu ali ku heading desk mu ministry sometimes ali ku provinga more powerful ng'alina more authority alina obuyinza obusinga nani ne minister ali in charge of that sector so ensonga eno yes eriwo ayi yetaaga okulingibwamu but still nga bwenkobye nti president yasigaza gundi eyo kuba nti ye bw'aba ng'ayenda bityo biba bikolebwe ssemateeka amuwa obuyinza obwo ensonga ey'okuba nti bayidaba mu kibiina kya NRM waliwo tiimu eyayida yalonda abantu abasatu navaayo n'awandiika ebbaluwa nga secretary general kubanga baali bakoba mu Central Executive Committee seeki yatyama yakiteesaako tekiteesangako Central Executive Committee ekibiina kya NRM tikiteesanga ku nsonga eno era kyakolebwa nabo biino ng'abandi batuuka mu districts baaniinirira abakulembeze b'ekibiina oba ab'ekibiina mu districts oba mu igombolola nga tibakoze nabo bali kuba dooji nga bayireere abandi baaba nga balina kulonda
bantu bajja kwesimbawo babe ba opponent baba n'abali kulembeza abakakiiko oba ali kulonda opponent ajja okwesimbawo ku bwemupi ajja okwesimbawo ku bwero C3 byatabuka okutuusa bwe twayogera ni President Yoweri Kaguta Museveni national chairman wa NRM nti muna ye wateekeza kino ife kitwaliyo kireete ku desike tukinaane mu twena gekuba bwe tuba tukigula twena tutegeera enjiri eyo tujje tukole ki tugibuulirira ab'ekibiina so kikaali ku desike era tujja kiteesaako ni President Duzi nali naye nakimwindukiza yakati kave Russia aire ayete Central Executive Committee ensonga eno eyogerweko kubanga ojja wayagana abantu eyo mu byalo nga ye ekimusanusa era ekimuna kunjo nikimugeisa kuuna kulinga ku baluwa nti naye yali agent wa President Yoweri Kaguta Museveni mu 96 mu Kalulu ne yali agent wa President Yoweri Kaguta Museveni mu 2021 ne yali agent nga akuuma aka box ka President Yoweri Kaguta Museveni mu 2026 ne yali agent nga akuuma aka box ka President Yoweri Kaguta Museveni mu 2011 ne 2016 yakati ayo tigampweire ayi munambe mumpeeko olusembayo bwabake yesimbyewo mu 2023 mbe agent ate nga tasasulwangako baliyo NRM bagenda yabali ku mwoyo kale awo tikitegeerekeka era tejja kwirako ebyo ebyokutaawo unity ministry y'ebyobulamu yaba ne unity y'eby'ettaka yaba ne unity nga State House abantu abo balina amaanyi aba State House basinga banaabajja mu babajeeta vetting committee abasooka okukakasibwa parliament kabo banaaba State House yayita bwidde banaaba State House yayita bwidde aya nti yo tiyakubita mu palamenti baluwa eri ku mukono gw'omukulu wa gavumenti kale kyetali tegeera ekindi Abamerika Uganda twagikoze eki oba NRM yagikoze eki wa gavumenti kikye twaniiziza ino Abamerika ebigambo biri kwogerwa bingi nga batali kutwenda bulungi waire batwenda muku waliwo n'abakungu bwe bali kulemesanga okufuna okutambula okwamangu nga visa wabiwulire ku nga Secretary General ebintu ebyo nabiwulirako nze nabampayiriza nako nze nabaani maviza bakoba ni deputy wange bamwima visa bakoba ne ba members ba secretariat abandi babayima visa n'abandi aba government babayima visa abantu be bayima visa tini list yona nga bwe balikoba kubanga nze mbaire nakaplayingira visa ya America nga nebyo biwire era ndi kulinda Ministry ya Foreign Affairs ebyakikolako nje nsabe visa mu butongole kubanga ndi kugenda nga kasule mumungu kujja okola emirimu gy'ekibiina ne banange so ebyebindi biba bya lugambo bajja bakubawo ebizirawo aye nze kyenenda twogereku n'owekitiibwa eyali IGP Inspector General of Police General Kale Kayihura kubanga ebibye byali mu lujjudde byali mu bweru tibyali bya lugambo byambu byebyange byeboogera ku nti bandi batamu ne Chief Justice Chief Justice tiyasaba kunina visa tiyasaba ku visa Chief Justice alini visa yebaire running for some time so ekya General Kale Kayihura ekisookera irala Uganda is a sovereign state Uganda nsikulwayo tiri bwenkiza mu lusoga ensi eyeetongola ku lwayo era yafuna obwetwaze Uganda erina enkolagana n'Amerika mulimu ni program detulina domuno ngaye esente detukozesa mu program eyo diva America Uganda erini kyeyenda ku America era America kyegigasa ne America erini kyeyenda ku Uganda era Uganda kyegigasa era kyova obona nti kampuni daba na Uganda edaba America Donald Ida muno dafuna ki dafuna emirimu kankobe contracts
dafuna mu emirimu contracts kamba ekyokubonera tulina gundi General Electricals eyo nabona nga ambassador wa America ali kufuba okubona nti nababa batwale omulimu gw'okuzimba refinery aye yali akikola kubanga ambassador wa America ngali kulwanirira kampuni eyaga yewaabwe efuna omulimu omunene ogwo gano efuna omulimu omunene gano so kyaba kitegeeza nti bona Abamerika benda okolaga n'emirimu twenda okolaga era emirimu era Abannayuganda bangi abalikola emirimu bati nga Amerika ensi evaayo n'ebuulirira eidembe ly'omuntu n'omwizi w'emisango ye n'aba n'eidembe ly'okumuwulirisa omuntu oyinza nga okaali tosala gwakagala nga towulire gwakalenzi General Kaihura bamuwa opportunity bamuwulirize bayinza n'okuba nga be bali kusinziira ku nga byabulimba bwe bakoba okubatiya gaasi mu Amerika yo naba akubatiya gaasi oidukira President Trump bwe yasinga owekitiibwa Hillary Clinton oidukira nga bayiwa ku bantu amaani baleeta enonida ayiwa ku bantu amaani ku street abaali bali ku demonstrating bakubatiya gaasi bamukuba America tebamukuba Uganda bamukuba Uganda tebamukuba America ebyo ebintu byonna batyame bakole ki balinge mu nsonga dino aye ate kyenenda kansuubire nti Abamerika odi buli lwe tuba tujja mu bululu ngabaawo obugulungutano olundi obwida nga ife ab'ebyobufuzi twabulingirira nti kansuubire tibali kwenda kukanga babyakwerinda baleke ekola bulungi mulimu gwabwe aye ekyenenda okuba nti bwe tubaye ku kiro ekya visa bayogera ebintu ebyo wiiki eyaweire mbaye nerabire Dr. Omona yafuna visa ya Amerika ya myaka 3 Dr. Omona Deputy National Treasurer wa NRM yafuna visa wiiki eyawa ya myaka 3 kyenva neze okulaga nti lule lugambo bantu kerabo kale mu lugambo lweno olwo wakati wa Uganda n'Abamerika aye bwedala Secretary General ntyambula no watu mu lugambo kale mu lugambo lweno olwo lweboogera oba oli kubitingana kubanga wotaakukobere weena byowulira mu lugambo era tulida kusigala nga tuli mu lugambo nga bwe tuviire ku kya visa wayinza okubaawo embeera etali kutambula bulungi wakati wa Uganda n'ensi edindi ng'eri kuva ku bannabyabufuzi abali mu Uganda okusiiga enziro ensi yaife mu mawanga agandi ng'ensi yaibwe gye balimu bajoogerera bikyamu byereere buli bwe batambula nenda ensonga eno tugifunye nali member wa parliament okumala emyaka 15 aye parliament yasooka twali mu mugendo bwe twajyanga kuluyanga ba members of parliament nga twogerera Uganda twina balala ekisande ekye-2016 bwe twajyanga kuluyanga ba members of parliament nga mulimu ba members ba parliament naddala abava ku luyi oluvuganya nga bwe batuuke y'abandi boogera bubi ku Uganda okutusaba twabantu bano twena tuyigire ku ssente d'amwe wa musolo bwe tuba tuyigire eno tuyigire kutunda ki Uganda bamusiga nsimbi baide tufune programu tufune abafundinga ne programs edindi kutunda Uganda abalambuzi bakole ki baide bwe baide abalambuzi abantu bafune emirimu government efuna omusolo naye twena twasasulwa ki omusaala nga ba members of parliament so kyaba nti buvunaanzibwa bwaife okwogera naki niba naife okutegeera nti bwe tuba tufulime tuba tugire nga bana Uganda kubona nti kikye tusakeere kyetuyira nakyo oba ekiriida ngeira okubona nga Uganda eterera so nenda okusaba buli muna Uganda buli lwoniina eno ninooja kuliya buli lwovuga akagaali n'osala n'ojagala e Kenya buvunaanzibwa bwe okutunda ki okutunda Uganda abalambuzi baide kampe ekyobonerako omuntu bw'aba kavuga boda yakagaali gano ebusiya bw'avuga omuntu ku kagaali n'amusaza boda n'amutwala e Kenya
nibajake bagaya bulungi ole talinga kubindi akoba ati abantu be Uganda balungi ole yanvuga bulungi kuki kukagaali yantuusa nga akozeeki nga yantuusa bulungi n'ebintu byange bwamwiba oba namunakula ku akasente oba namunakula ku wallet akola ati abana Uganda babi ng'ate mulala n'akikoze so ebikolwa byayiweyiwa omuntu omulala bikosa abana Uganda bona bona so niwo obanga oli ku luyeeyo ebigambo by'oyogera olina okuba omwogendereza kubanga ebigambo byo biba bikola ki bikosa abana Uganda kampuwa ekyobonerako gano ku boda gano balirwana baife e Rwanda kootuuka e Rwanda n'otandika okulokompoka ebigambo ebibi ku President Kagame ni kuno nitoniina ng'oyogerera awo ku President Kagame nonitoniina aye nenda okubonera nti eddembe lyetulina ly'abana Uganda abandi tulikozeisa bubi kankuwa ekyobonerako bwe bayigala gano boda Rwanda bweyigala boda ng'abana Uganda motoka daife editwala ebyamaguzi tidijja nenda okukobera nti nabona abantu benaalirowooza nti baasoma oluzungu ng'abandi bapositinga n'ebintu aye nga bye bapositinga ali kupositinga ebintu alagira Rwanda okwigala boda aye ng'obubooli obw'omukazi ow'omwigombolola ery'empungu mu disitulikiti y'e Kanungu obubooli tibuli kusala omukazi obubooli bwe buli kumuvundira ku muki mmba aye ng'ono ali kwogerera Kampala ku social media ku kasimuke kabe kasinge nga maybe asasulwa President Kagame oba n'omu kubeewuuba President Museveni okumutoola ku akasente aye ng'ali kwogera kubanga yali n'akasente ke olibona aye nga yakatoola either ku President Yoweri Kaguta Museveni oba ku President Kagame azira yalima aye ng'omulimi n'alikola ki n'ali n'ebibi ebiri kuvunda so abana Uganda tukozeisa bubi eidembe lyaife nti abantu omuntu yerowooza ku yenka yaleka kulowooza ku Uganda omuntu wayagana nga ye bwalo ayogera taidi nti n'ebigambo bye byayogera biyinza n'okulemesa omumerika okuweereza ssente e Uganda gavumenti okugula obulezi bwe baga abalwaire basiriimu basigaleke yaleka kutegera ati ekigambo kye kyayogeire kikutula ku muntu obulamu oba kyakomyawo obulamu bwe so nenda kusaba oba oli mukulembeze oba toli mukulembeze buli lwobanga ng'oyogera sooka opimemu ebigambo byo byoyogera binaakosa bitya omuntu wa bulindo so nabona akavidiyo doozi ku lwokusatu twalina olukiiko twali tufuluma pulezidenti yatukoba ati ali kujja kuba n'olukiiko naani ali kujja kuba n'interview n'aba BBC twabona Kasujja nga alikola ki mwami Kasujja nga ali kwingira yamu interviewinga so duzi bwe mbona nga bapositinze mbu Lumumba akobye mbu owekitiibwa Kyagulanyi yenenye n'okwira enoma background Lumumba nabyogereirega nabyogeire naani nga tidukira kwogera ku anything to that effect mbyekangira ku social media so n'okola background check ng'oli yaviirere yate ebigambo byange ku interview President Museveni gye yakoze penalo bwe yakoze interview yaba ng'ayogere kwani kuwekitiibwa Honorable Kyagulanyi so mu byona nze kyendenda okusaba abakulembeze n'abatali bakulembeze nga bwempayira ekyobonera ku walo wa boda buli muntu akola ekintu nga kyakola kiri kipromotinga Uganda kubanga nizo okwogera wano ekigambo nga bwenkobye baleka kuweereza ssente erijja okola immunization ya hepatitis B aye ate ng'omuntu bw'alwala hepatitis B buli gwe yeekoona kwati body fluid oyo aba akoze eki ye n'alwala obulwaire obwo so bwabona nga kikosa abantu bangi so buli muntu abe wabuvunaanyizibwa eri ebigambo byebimufuluma buli muntu abe wabuvunaanyizibwa eri ebikolwa bye omuntu byokola iwe omuntu wa buliido bikosa mwino omuntu omukulembeze byokola nibyoyogera bikosa abantu abana Uganda kampe ekyobonerako nali e Kanungu wiiki era ebisi
ayina yagaana abantu b'e Kanungu ku kyalo kye beeta Bwindi Mukono nga eriyo saako eyo ng'erina obuwumbi 3 ku akawunti sente da Uganda aye ng'erina $8 ku akawunti ey'omudola kyalo e Bwindi. N'ababuuza nti mwida mutya okufuna sente dino ati ife abalambuzi bwe bayidde eno twaje okubona nga benda ino okusula mu mayumba agaife aga bulidde okusinga okusula muki mu hoteli. So kye twasalawo amaka gaife twajanga bwe tugavaamu bwe tuyireere kumbali abalambuzi basobola okusula muki mu mayumba gaife. Twamala twekolamu omulimo twazimba kye tweta community hotel. Bazimba amayumba nga aga bulido mayumba gaisubi aye nga hoteli. So abalambuzi baida bakola basula omwo basasula sente daabwe. Aye ate abalambuzi we baida benda ine environment kubanga n'abantu babaga ekitiibwa balimu empisa bababisa bulungi sente dino nde babaga okubagamu akasiimu obwo butiipu okuba donatingira balina akawunti kwe bata sente edo mu $. Aye ate abantu abo abalambuzi abandi bwe babake basanwike ino bababuuza kiki mwandyeze tubakolere imwe nga community. So babakoleire amaadi babakoleire ki aye babakola ati mwegulewo n'akawunti kwe tubateeranga ati sente imwe udde mutola musobole okusomekeza abaana baimwe mu masomero go abamaze diguli gano mubatwale kuli okusoma masters. So babanga balina akawunti kwe bata sente. Lwaki? Lwakuba community yayikiriza okulingirira omulambuzi ng'omuntu ow'omugaso ng'omuntu ayidi okubazimba. So nenda tube n'omwoyo ng'ogw'ekitundu ekyo aye nenda akusesa tinaakusesa aye tugemyana bwe batuuka okulonda duuzi abakulembeze baakubagana ebikonde kubanga ndowooza sente dikoze eki sente digeze era bwe baali nga okulonda kwalema. So mbaire mbi following up idolo balonda abakulembeze ab'ekibiina ekyo bati mu kyoze kyenenze twegemu nti ife bene tusooke twendagane tukolere galala twetemu value. Kale buti mu kwendagana okwo kwene yetandikire eri abamu ku bakulembeze abava mu Uganda baja kuya bayogera ebigambo ebitali biwoomu ku nsi eyo. Waliwo ekigambo ekyoyogeire nti Abamerika n'ensi ezindi babanga bali kwenda okutiisatiisa ab'ebyokwerinda byaffe kubanga tulijja mu kalulu balekyekola mirimu nga bwe basaana okugikola. Twalina mu mbeera eyo ng'abaliisinga okikola n'aba opposition oba n'ekisinde ekya people power ekikulirwa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Waliwo okukosebwa kwe mulifunanga NRM ku mbeera Honorable Kyagulanyi ne balina aba people power gye balikolamu ebintu byaibwe okwetegekera akalulu era ebibiri bata ku bunkenke ebibeera liikiriza. Abandi bakoba nti gavumenti eri mu kutya oba NRM etya n'okutaawa embeera ey'obunkenke okubayingirira ne ku nvaala gye bavaalamu. Bigambo ebyo biri mu bataka eyo nababyogera ate ekirungi wano ndi ne gavumenti. Ekisookera irala ekintu kya Honorable Kyagulanyi idembe ng'omuntu nga bwe yavaayo yeesimbawo bwa MP idembe ly'okwesimbawo ku kifo ky'abakayinzi kasita abanga alina ebisaanizo ate ebisaanizo eby'obw-MP naddala ku by'okusoma n'ebisaanizo ku bwa pulezidenti. So muntu idembe lye. Ekyokubiri ow'ekitiibwa Kyagulanyi wa idembe bw'aba ayinza okwesimbawo nkubwana munigina idembe limuweebwa ssemateeka bw'ayenda okwesimbawo mu kibiina ky'ebyobufuzi era ebyo idembe lye limuweebwa. Aye ensonga ey'okuba nti yayogera ebintu ebiri so ebibi ku Uganda ebiri kyenandikoye nti oba negative
era idembe lya gavumenti ng'ekozesa ebitongole ebirina obuvunaanyizibwa ebwo okubona nti avunaanyizibwa kuba tali gaigulu waiteeka. So etabaayo ng'abanga galiwo obukakafu nti yakikola avunaanyizibwa. Ate nti buvunaanyizibwa bwange nze Secretary General kujja kumuvunaana kubanga eri yageebwa obuvunaanyizibwa obwo mu ssemateeka wa Uganda, mu mateeka ga Uganda. So n'endawulo yenenda abantu bateewo. Ekyagundi okuba nti Oweekitiibwa Kyagulanyi ekyambalo kye, enkofiira gye bavaala tininza omwogezi wa UPDF, enkofiira gye bavaala emyufu, nkofiira bw'ogiringirira ne shape yaayo, nkofiira ya military police, amagye. So amagye gavaayo kubanga ge muba muviireyo nti kino n'ekyamba kampe ekyobonerako ife aba NRM kala yaife eri dominant ya yellow. So buti ezira kibiina kya byabufuzi kisobola kujja nikyegandikisa mu electoral commission nga dominant kala yaki ya yellow, shade yaife ya yellow. Likunfuna red wa UPC, sky blue wa FDC. Kankobe nti abo balinga abaafuna copyright. Ebibiina byafuna ki copyright. So n'ebitongole ebyokwerinda uniform daabwe doona diba gazetted, diba baadiwandiisa. Oli kunfuna. So abaana amagye bavaayo bakoba nti enenkofiira ye mulikozesa eya red nkofiira yaki ya military police. Abaana amagye baba batuufu. So abaana amagye tidi oba bavaayo bayinonola oba bakobe baveeyo baide bakole ki bakinonole bulungi. Ekyo tikiriikolebwa NRM party. Ekyo tikiriikolebwa NRM party. But n'abaliko bati NRM eri panikinga nga bw'okobye nti tuliko nzira panic gwe tulimo. NRM okuva bwe twajja mu bibiina eby'obufuzi buli lwe tubaye twesimbawo 2016 2016 2016 President Yoweri Kaguta Museveni abayirenga n'aba flag bearer wa NRM. Aye abesimbawo okubwana munigina babe baswikanga omulala abayira bafiyankanga yabasinga abasinga obululu. So NRM eda kwesorting out ebeni flag bearer n'abantu abenda okwesimbawo okubwana munigina bona idembe lyabwe. Oli kunfuna bona idembe lyabwe. NRM ebaire tiyesimbagawo na babibiina bonka ebaire yesimbangawo ne bani ne ba independents. So etabaye nakoba mbw ate NRM eri kutya ki n'olusooka n'asooka n'asembayo semateeka akaaliwo bana Uganda bakazaala bana Uganda bakasomesa abantu baida kwesimbanga okusinzira kuki kusemateeka bwali. So ezira panic button which has been pressed by anybody. No. NRM ife tulikwesotinga ife bena aba NRM eri kwesotinga internally. Kyova obona aba NRM bati amaye batyaine whether officially or non-officially. Bakati President Museveni atugemere bendera kubwa President Yoweri ate awuti batakuna President bakati Yoweri Kaguta Museveni atugemere bendera kubwa flag bearer. Yoweri Kaguta Museveni asigale nga akulembere NRM nga chairman wa NRM. Besotinga out. Ekyo ulira besotinga out. Ate lwaki bakole ekyo arguments daabwe diri nti tusooke tusotinga omutwe memale tuire ku enkoto memale tuire ku ekifuba. Oliwulira tuire ku paka getu natuukaga lansi. So abo bene besotinga bwe besotinga kiba kitegeeza nti kasita guidelines difluma twatawo nenaku nti buli kisaawa yakulinga kuki kwesotinga nani flag bearer na kubwa president nani anaba chairman wa NRM nani anaba chairman wa NRM mu Uganda galibanga ni yenkaide ali bitano opposite. Aye ekyokwogera Mami Shamiru
ekyokuba nti bo bali kwogera nti twende ono abo bene, those are political expressions, bali kwogera ebibali mu mwoyo. Wiso bwe rifuubibwa nti saawa buti nani eyesimbawo bwa chairman bwa NRM mwobo twakoba nti onaabise unopposed bano nabeesimbyewo wiso bwe tulifuwa nani anagema bendera ya NRM ku kifo kyo bwa president abenda nga bakola ki nga bavaayo ole bwakoba ati twabisa nti solo candidate nti guidelines dikoba buli ayenda kasitaba na bisaanizo akole ki aibe kale webale ino akagambo okwesootinga kwe muli ku nkenze ino era ndooza mu kwesootinga kwaimwe musootinge ku n'engeri abantu betwafunanga nga boogerera ino NRM ennaku dino baasala omuliro era omwaka guno gugira okuba nga gutuuka wano guti weguli nga baasala omuliro tiidi oba kyona muli kisootingira eyo mwami Gulume yali afunika mangu bingi NRM byekoze aye ababyogerera baasala omuliro Haji Walubi yena yasala omuliro n'abandi aye nga bingi NRM manifesto gy'okugira 80% baasala omuliro kyona nsaba okigaite ku wale kyona mu kisootingire walala nga bwe muli kisootinga ekya mu maiso eyo waliwo ekintu kye ndikwenda otumanyiseeku ekigemagana ne iPod. Abantu abasinga obungi bwe tubabona nga Secretary General wa NRM atyayimaawo owa UPCN ali awo owa DP ali awo ababitegeera mu bumpi tukoba nti n'abalala tubaire tuli awo abandi bembaire nabo mu iPod aba FDC batandika okugikubamu ebituli mbuyimwe nga NRM byemwenda bikole ni mu iPod basalawo ekintu bakiveemu iPod kyene ekigendererwa ni ki era iPod eno ni ki erifa abayibonera okumpi iPod it is an abbreviation chimpi ku Inter-Party Organization for Dialogue nchete kitongole oba platform egaita ebibiina ebyobufuzi ebiri ni ba members mu parliament ebiri n'ababaka mu parliament. iPod eri ne emitendere esatu waliwo kyetweta iPod Council katusoke iPod Secretaries General ganono omutendero ogusooka ba Secretary General ab'ebibiina ebitaano ebiri n'ababaka mu parliament ebibiina ebiri n'ababaka mu parliament ni NRM ni FDC ina ababaka 37 NRM erina ababaka 4 tugeze buti ababaka ebina n'ababiri then twaba ni UPC erina ababaka 14 then UPC erina ababaka 7 1 2 3 4 Jema erina omubaka mulala nebibiina ebimeka ebitaano ebikola iPod. So ba secretaries general mu plural kyo bwe kiba abangi ba secretary general ab'ebibiina bino batyama bayikirizaganya ku nsonga ed'okuteesaako ensonga dino ed'okuteesaako nga tuyikirizaganya daja mu kyetweta iPod Council. iPod Council no buli kibiina ekiri n'ababaka kida n'abantu bana secretary general ida n'abantu bana n'aba abantu abameka abataano so bano buli ebibiina ebitaano buli kibiina bwe kida n'abantu abataano abo n'abameka 25 so 25 abo nabakola kyetweta iPod Council. iPod Council ne bwe bakeekirizaganya n'ebiteeso ebireetebwa ba secretary general ebiteeso ensonga edooteesaako ensonga edo metwajja mu iPod Summit. iPod Summit
n'omuli ba chairpersons oba ba president ab'ebibiina oidi buli kibiina kirina title y'ekika omukulu waakyo perano ng'omukulu wa NRM tumweta national chairman IOFDC ayetebwa president owa DP ayetebwa president owa UPC ayetebwa president owa JMO I'm sorry tidukira oba president oba national chairman but the issue is topmost mu kibiina so abona bakola ki abakola summit so council generating secretary general generating agenda propose items on the agenda twaditwala mu council baja approving bwe babanga babakyusisamu bakiche basazeewo twakitwala mu ki mu IPOD summit perano IPOD summit nani abo omukulu obukulembeze buli rotation mu kisanda kino obukulembeze bwasookera mu FDC mu kisanda kino ku 2016 yes basooka FDC bwe vaako ekisanda mwaka gwabwe ebbanga lyabwe bwe lyawako twaja ku UPC bwe yamala twaja ku NRM bwe twamala NRM twaja ku DP mwe wakiseera kyo perano buti DP ekisanda kyaweereko FDC eri support okola ki okwiramu memale ku round eno yetujamu jema yerindiramu kubanga jema yakaida so getwogerera kyetukolera ku ekitufuga amateeka tukyeta memorandum of understanding MOU mu MOU mu memorandum of understanding tuli supposed okuba nti tutyama twayikirizaganya era getuba nti twesa olukiiko laba ekibiina ekitakiikirirwa that means kitufunye quorum era olwo olukiiko tirukola ki tirutyama era that means ebiteeso tibiri binding liwa musigale enuma mwateesa tukole kino tibiri binding because muzira quorum according to memorandum of understanding so IPOD ekola ki IPOD tuli supposed okuteesa ku nsonga edigema ku Uganda ebyobufuzi edigema ku Uganda empeereza edigema ku Uganda ebyokwerinda ensonga dona anything that affects a Uganda we supposed okuba nga tukola ki tuditeesaako but of course ensonga ningi aye musalawo kinti kino ne kiba kibe priority perano mawa memorandum of understanding bye twayikirizaganyako twakoba tute neine ensira ku bintu byokwefuga governance ku bintu bya oidi mu governance mu administration mu politics mu ebyobufuzi tute ensira ku nsonga ya service delivery empeereza kuba ni bwe tunayogera ebyagala omuna Uganda ayenda kugulira alina amaadi omuna Uganda ayenda kubona alina amasanalaze omuna Uganda ayenda kubona enjira yaabwe kwe babise byabwe ebyamaguzi enjira nungi omuna Uganda yanenza okubona akuumibwa bulungi n'ebintu bye ate nga nendoidukire bulungi nti ebibiina bino ebiri n'ababaka mu parliament ekibiina kya NRM HFDC HRDP HRJMA HFDC ebibiina ebitaano bino biweebwa sente okuva mu gavumenti esente n'omuwi w'omusolo okuba nti bakola ki baba ni secretariat era babanga bamonitoringa empeereza yaki y'emirimu era ni kwekyo waire tulina ababaka tulina n'obukiiko mu parliament mulimu obukiiko mu parliament obukiiko bwe twandiyese obwa accountability obulinga mu mbalirira engeri gavumenti gyefulumya sente bukulibwa ababaka abava ku luuyi oluvuganya ki gavumenti nga n'enkola entuufu bw'erina so era n'obukiiko bwo buweebwa sente era ni chairperson aba n'emmotoka era ni chairperson aba ne ofiisi era ni chairperson aba n'abakozi mu ofiisi ye ng'ate basasulwa ki basasulwa gavumenti esente n'omuwi w'omusolo so twakoba tulina okuba ni platform yetutyama twayikirizaganya ku nsonga kubanga mu parliament singa olingamu parliament yatyama okuva essaawa 8 paka essaawa endala ey'obwire aye ng'ensonga ed'okuteesaako ku agenda kuyinza n'okubaako items 8 9 ebiseera ebyo biba tibimala ife ng'abakulembeze b'ebibiina tusooke tutyame eno tuteesenga ku nsonga dino
tukole ki tuyikirizaganye nge tuba tituyikirizaganya tubona engeri yetukyusaamu ensonga eyo nga tukalikola ki kugituuseere mu kisanda kire bakobanga mbu NRM netatereera NRM ejjayo bitundutundu leero kuluno Secretary General wa NRM ni deputy wange tutyama mu iPod era memorandum of understanding gye twasayininga gye tulikolera ku twagisayininga ng'owekitiibwa Honorable Richard Todwongo nga nali ni chairperson wa gundi wa nga ni chairperson wa iPod mu 2000 mu August 2017 so mu parliament for this 10th parliament so ife tujja FDC ekisanda kino bwe kyayi kyakatandika olukiiko lunasookamu okujja olwa iPod Honorable Nathan Nandala Mafaabi nga chairperson sentence eyasooka nga nakatuka yakati tunooniza chairman wa NRM titumufunanga twandyenza okumitinga nga iPod namukanti muna kituufu nti namukanti ojja amufuna mu wiiki nga 2 anaaba atuwaire ki olukiiko mu munaku 3 yali atugaire olunaku lwanamiti olw'okumitinga twaidagano eidindagano ku Mada Hotel na resort twatyama under the chair of Honorable Nathan Nandala nga ni Secretary General wa FDC ate nga ni chairperson waife ebiseera ebyo getwatyamirawo mu lukiiko twali twakava mu kulonda era nga Dr. Kiza Besigye ali mu ikomera eruzira ku nsonga tetwakirizaganyako okwogera ni President Yoweri Kaguta Museveni ife nga ba Secretaries General ab'ebibiina ebiri mu Parliament n'ekimu ku byo nti mwina alikola kimwikomera olw'okubanga yesimbawo niiwe oba bensonga kiditwinonole is a political actor, we are political players. mu iPod olunaku olw'okujja mu State House Honorable Nathan Nandala Mafaabi tiyaboneka yakubira owekitiibwa Mathias Nsubuga eisimu yakati muna Secretary General wa DP yawumula ati nchikirira so Honorable Nsubuga yakola ki yayikiriza owa DP yakiriwe FDC yes chikiriza yeah, you can delegate it's okay so bwe tutuukeeyo ensonga dayogerwako bwe twamala olukiiko abantu batandika okwebaza Honorable Nsubuga awe bale kuba n'omwoyo okujja okubona nti walize political competitor omwogereire bulungi webale ino nga yenka gwe bali kwebaza tibaliibonawo baani era bwe instead of FDC okwebaza Honorable Nsubuga bamugalampa bugalampe twavaayo ninzo wa NRM najja nakola ki nawolereza Honorable Nsubuga najja ku UBC najja ku NTV najja ni ku CBS okuwolereza Honorable Nsubuga nti yakola omulimu gwe ng'omukulembeze so etabaya amugalampa n'amugalampa ye n'aba mukyamu so tubaire tuyikirizaganyanga mu iPod ba secretaries generals mu iPod council ne twatyama twayikirizaganya ebyokuteesaako mu iPod FDC omuntu abaira attending meetings EDC on behalf of FDC ni Honorable Salama Proscovia Musumba ni Deputy Secretary General Mr. Kaija they've really been very active and constant atenga bakola very meaningful contributions ayege mutuuko okujja mu iPod summit abakulu ab'ebibiina ab'okuntiiko nga batyaime FDC tibaita kyokka olwasooka bagandiika olwokubiri tibagandiika olwasooka mu kisanda kino iPod summit okutyama eyali chairperson yali ni president wa UPC Honorable Akena James luno bwe twatyaima owokubiri nga mukulu wa iPod ni president wa DP Honorable Nobert Maulo so perano FDC neri supposed okutwala ki obukulu era ekisanda kya DP kyaweireko aye FDC mu kifo ky'okwida
batwala obukulu batukulembere baliko titwida kwida bukulu bwa myaka abandi bakoba butibirano tuli ku myezi mukaaga twavaayo ku mwaka butuli ku myezi mukaaga kisana tunatera FDC eveyo jemegememu lwaki titukoba nti awaana opposed jema yaidawide yagema ekintu kyayo tulina emitendera gye tulina obitamu okusinziira ku memorandum of understanding nina okumitendera FDC tuli twaba WDP yabawandiikira chairperson wa iPod Honorable Mawu ebbaluwa najibwene bagipostinze ku mukutu ng'ekalina kutuuka mu office bagipostinze ku mukutu so tujja kutyama ensonga eyo tugiringemu aye newuuniza duzi bwe twali ku TV ow'ekitiibwa Ssemuju ate nga n'omwogezi wa FDC yakoba ati obukulu kitubwenda ngetumunigiriza nti bana mulina okutwala obukulu ate guno gwona babagaire mukisa musobola okwida okola ki okugeereza abana Uganda maybe bana ababoneraawo babone empeereza yaibwe nga bwe musobola okulembera yakati twida kwida aye ifo okujja okuteesa mu iPod summit kodinga tuli kujateesa ku ngeri President Yoweri Kaguta Museveni yaba aveewo oba yaba asiibule bana Uganda twamuka nti aye ebintu ebinateesebwaku mu iPod summit ereba bakulu b'ebibiina b'ekibiina ab'okuntwiko muba mumaze okwikirizaganya eno mu ba secretary general ni mu council omuli banayimba bemuyidda nabo so totyama butyama nti olw'okuba oli chair wa secretary general gundi council iwe n'okoba nti nzenko bye tuteese ku nyumba batube tukikuba kwa kalulu tukiteesaako twayikirizaganya so iwereeta endowoozaayo yona tukole ki tugiteeseeko akati FDC tesobola kujja kutyama na President Yoweri Kaguta Museveni twateesa ku nsonga dindi kati tuli kuteesa ku nsonga gy'abaaji abana Uganda baasalawo omusemateeka wa Uganda nti kalulu nakasalawo okibiina bwe kiba nti NRM esazeewo nti President Museveni najjo bagemera bendera ku kifo ky'obwa president abana Uganda nabasalawo ti iPod nti nesalawo kale nze bintu bingi byendeze mu iPod tutandikire nga NRM erina 42 FDC 37 UPC 7 DP 14 jema mulala akonvire ozena nakumbya iPod wali tiri member nga tuli kuvira wirala nkuumuze mu metwire ne banaifa abamasimu abali kuulisa Sunday pano FDC n'endala eyo balina presidential candidate waibwe Dr. Kizza Besigye akoba nti owaimwe President Museveni era national chairman wa NRM tamwenda ku ballot oba wakiwulirako era ni campaign iliyo tamwenda ku ballot na mu studio gano weno wote imao ente bekwolo mwa mugamyo tiyali ndiruga peno yenti neyo ifeto zija munonte beda akala dindi ndodi le gazette today fedamu ese bona kiwulira tikibakosa ekikosane okulemesa owaima okwida ku ballot President Dr. Kizza Besigye ekyo bwe yandikyenze kibe ayo okwenda kindi ate n'okuba n'obusobozi okutuukiriza kyoyenda kyona kindi kubanga ekyokuba ku ballot paper oba ku kalulu katukyete kalulu oba olina okuba ng'olina emitendera gy'obisemu President Yoweri Kaguta Museveni okuba flag bearer that means aba NRM baba basoose mu kuba ku kalulu oba bwe babasazeewo yabitaano opposed okugema flag ya NRM ate aba NRM baba basazeewo nti ageme flag ya NRM kiba kitegeeza nti Dr. Kizza Besigye tinaalina obuyinza obumuwandiikisa okuba candidate oba obulobo okumuwandiikisa obuyinza obwaba abuzira okusinziira ku ssemateeka gwe tulinayo olwaleero so mwe twogerera mu ssemateeka wa Uganda kodi nga binaidawo olwaido ayo olwaleero luno gazira kirobera President Yoweri Kaguta Museveni okuba candidate mu 2010 kasita abanga atuukiriza ebyekibiina kya NRM guidelines nga bwe dinafuluma
kasita abanga atuukiriza ebisaanizo ebyo ebiri mu mateeka ga Uganda ni gano palamenti gejo okubisa kubanga amateeka agagema ku byokulonda eibago likali mu palamenti bakali limaliriza. Bwe tuli kujja mu kulonda kutyo nga Secretary General ate nga gavumenti mulinako ku ebigambo bye muliwulira mbweri abali kweyambisa akaseera ak'ebyobufuzi kano okuteekateeka abavubuka bakola effujjo mu kulonda kuno nga tuli kujja muku oba nga kutuuse mu ngeri y'ekiyeekera ni mu ngeri eyindi. Era nonganze Secretary General ntyama ku National Security Council bye tuba tuteesiisaako ebyo tibivunaanyizibwa bwange kwenda byogera naddala ebintu ebigemagana n'ebyokwerinda information eyida mu matu gange tibivunaanyizibwa bwange kwenda byogerako unless nga tuyikirizaganya nti tujje tubyogereko. So naalisabye nti ekyo tikiiremu kubanga ekinaavaamu kujjako mu bingi kanso ab'ebyokwerinda baida kwida bete baide bainonola ensonga eyo kansigaze ekyama ekyo ensonga abalina okugirambulula naalisabye obeete baide batukobere kubanga baida kumanaye bakoma okutukobera ku nsonga eyo aye nga kyenenda okusaba twena tukuuma emirembe okirowookeza ngaoti kinagema wundi kigema wuwo. Eddakiika 7 n'edibulayo okuwera essaawa 5 tubuza eddakiika ntono okubasiibula aye nga tujasooka kwogera ku nimwe abali kuwulisa 89 akatoneze ina Nabasa Fama abali kuwulisa Sunday Panel tulini Right Honorable Justin Kasule Lumumba Secretary General wa NRM. Wetunaaba tutuusiza ekiseera eky'amasimu oyida kubita ku 07552 894 890 07522 nga tuviire mbira ebintu ebiwanvu katwire kuku wano mu Busoga katono ino kati kwa gwe tuli naye mwana muzaale wa Busoga wano akulire mu Busoga atandika okola emirimu wano mu Busoga era waira akola ejja Uganda yona ayira amala yakola ati yaidukira nti ndi Musoga. Okusooka tiimu ey'amasaza Cup webale bye wakola buli saza lyonna walisindikamuku wataayo okugiya enene mu mbeera ey'etyo waliwo obuzibu mu disitulikiti oba nkoye nti gy'osinga okuwangaaliramu oba gy'osinza okuwangaaliramu mu Uganda ey'ebugiri n'ey'okumuliraana ebusiya n'ediri awo amasanyalaze nga gavaava kwino obuzibu buvaawo esayidi eyo. Amasanze ekizibu ky'amasanyalaze Iganga Bugiri Namayingo n'embito Busiya kwekiva nti waya daifedo nkaire aye ate n'emiti egindi gyavunda. So programu eyo bwebaawo twabona obuzibu obwo twakiteesaako aye ge twakiteekezaako kyalina ekiseera nga gavumenti eteekinze decision nti ebyokukyusa waaya n'okukyusa emiti Umeme naba akikolanga. Umeme kampuni yo omulimo gwabwe kuweereza na kukola sente. So nga bwe aba Umeme bwe bavaayo okukola omulimo baba bataamu ni factor yaki ey'amagoba kubanga ise kampuni ya kuweereza ngere ekola amagoba. So gavumenti yasalawo nti ebyokukyusa waya n'okukyusa emiti Rural Electrification Agency REA nebe ekolenga kubanga kitongole kyaki kya gavumenti. So kusalawo nti bana REA ngekali kutekinga buvunaanyizibwa buno Umeme esooka ekole emalirize ekintu kino kubanga already bali ni structure nga bali ni system mwe bakikolera ate nga REA bw'ejja okola ki okola structure system mwe bakikolera. So bagundi ERA Electricity Regulatory Authority ate nga
executive director waayo Mugala Musoga azaalibwa wano Butagaya Mugala bamweta Ziriya Waako Tibalwa not Tibulwa but Ziriya Tibalwa Waako Mugala Musoga yasoma amasanalaze ayogera olulimi lw'amasanalaze wakwota abasoga tweyagale so umeme Ziriya yakyusamu ati umeme kekole kubanga already bali ni structure so wetwogerera bali kukyusa ebikondo ebivundu rotten poles bakakola ku kilomita 12 gagati ga Iganga ni Naluwerere era poles dino baditaire kuchebeta insulators and conductor striking to insulators ni conductors obandi nonolintya mu Lusoga lwaki masanalaze olulimi lwa masanalaze so bakoba okuva Iganga paka Namayingo bali ku nkaaga ku 60% of the work likoleibwa era Iganga Bujiri galiwo amasanza amaani gago gebeta 33 kV gwe bali kubona nti bongeramu so bakali placinga mutoto ebikondo 245 wagati ga nedo kilomita babanga bakoze structures 19 obamba binonolentya mu Lusoga olulimi lwabwe nga ife kizibu kyefe kutuwa isubi ntigajja kuira muvaaku kyenenda okugumya abantu nti omulimu guno gulikolebwa era umeme yatuwa assurance nti nga 10 December omulimu guno abaguweire okuviira irala Iganga paka Busia paka Namayingo banaabanga bamaze okukyusa ebikondo bino okubita ku kyekibirobero okuvunda n'okuba nti ebikondo bino omuntu bwagema kutibimu kubanga ne waayo edindi bairenga nkobo oba nti diri kidu ng'omuntu bwogema ku some of gabaawo something metallic ekyekyuma ekiri okumpi ng'amasanzi gakola ki gakuba omuntu so kibino nti amasanze gavaaku kyaba kigootanya abakola emirimu gyabwe naddala abali n'obukolero bwabwe abali n'emirimu gyabwe gye bakolera abakaye nga badependinga ku masanalaze aba welding aye at least government yavaayo eri kikola ate batuwaira assurance nga 10 December omulimu guno guli bagukoze ki guli baguweire era ninze alisinga okwidde okusanukiraawo kubanga zeena kingemaku kale katusubire nti kirabo kya mwaka ate kirabo kya Ssekukkulu era ngenda kuba abantu bayiganga Bujiri Namayingo Busia Rea anene umeme zeena ndi omu kubagiri enumene abakayiga akuliga abawipinga kubanga buli lwenje Bujiri amasanze tigabaako kankuwa ekyoboneraku nti najja okuzuuka duzi bwe twali ne Independence Day natuuka amasanze gaziraku tyasobola na kugolola gomasi n'avaala akateeteeyi Omugala Omusoga okujja ku mukolo gwa Independence Secretary General w'ekibiina ekiri mu buyinza ngaaye mbaire nzira amasanalaze kugolola gomasi nakante tutuuse gano oba walowoozaamu nti bagatoolaku ng'otuuseeyo netibuuza mama nti buli lwojaayo gabagazira mama yankobera era batina kwemulugunyako kubairewo okumala ebbanga era ekyombaire ekindi era kyenva nkobye nti zeena eno nnuma mbaire kuki kukayiga era kyenva nakoba Reya nti kino kiwe umeme Reya edakulwawo okutwala ebbanga so twenenyeyo muli nga NRM government aye tulina essuubi era tubaga essuubi nti nga 10 December biri babiweire inshallah kale tuli kujja kwogera ku nimwe abali tuwulirisa ku masimu mwogere ku ne Secretary General aye kiba kyawulira z'amaanyi Secretary General w'ekibiina ekirese site mwidinda obutayogera ku plan ife tuli kweteekerateekera site aye ife abagiwangaliramu abandi tutya nti waba naatukuba emiigo okutubinga ku itaka buli omu yabeena akataka yeeraliikira akanti embeera eri mu ttaka ng'efuuse ekizibu tubiwulira simanyi lusanja olwaido twali tuli kubona amawulire twawulira ng'eri eyo bebasaayire ebirime byaibwe obwibyo obw'eitaka
buli kutweraliikiriza mu Uganda wona tifa nti Busoga yonka. Obwibi bw'ettaka bw'obuliwo. Gavumenti eri bulwanisa aye n'abandi be bataawo okulwanisa obwibi bw'ettaka kabiri bamala baavaayo kabiri nga n'abayibi. Abantu abali supposed okuuma omuntu wa buliido kirigana edinda. Omuntu ali supposed okumpa example omukulembeze ali supposed okuyamba omuntu wa buliido abaire mu nnumba ya custodian board kabiri n'aveere n'amunaga. Boliko baba Lusanje T-City. Lusanje kyalo nga bw'obona kino ekyalo ky'ena Bisoyi, kyalo nga bw'obona ekyalo ky'Entindala n'Ennyanga, kyalo nga bw'obona eky'Ebuseeyi ngano, kyalo nga bw'obona ekyalo ky'Ebudondo. Kodi Budondo muligiza ku gundi. Budondo eri mu city. Muligiza ku city. Kankobe kyalo nga eky'ena Wampiti. Bulanga mufunye tawuni kanso. Oba balowooza TV. Ndi mukakiiko akagaba ebintu ebyo. So, ekintu ky'obwibi bw'ettaka. Si bali kwiba ettaka nti bali kwiba lya tawuni lyonka n'abyaba ebyalo byonna babikola ki bali kwiba. Aye ekyenendo obasaba abakulembeze tuyamba abantu ba buliido tuleke kuba kabiri nga nifa abadodobya nifa abayiba ettaka okuva ku muntu wa buliido. Let's protect the people who give us leadership. Tugirire abantu abatuwa obukulembeze ne batutemberi tubakulembere. So ekyokuyiba ettaka balibanga n'edinda balibanga nga muli site balibanga muli ki ate betegekera site nga betegekera site olifuniranga erala site ejja kutuuka ng'olina ogwo muze guliwo mu Uganda wona ebyo emirembe egibaawo buli kirungi kabiri kizaala emize ebibi. Aye buvunaanyizibwa bwa gavumenti okubona nti emalawo ki empisa embi. Aye nze kyenenda okusaba ife abakulembeze tuyamba abantu ba buliido aba bakuwaire obwerusiifa bakuwaire obwa kansala otajja kunaga oyo eyakola ki eyakuwa obukulu. Instead muyambe batamwiba kiki. Aye kirigana edinda kabiri abakulembeze n'abayiba abantu ababawa obukulu abaidinda ate aba NRM n'abatali ba NRM nga n'edinda bona bwe bituuka awo bakolagana. Bakolagana baana g'omuntu wa buliido. So kyova obona nti gavumenti etairewo engeri yekola ki yemalawo ensonga dino. Ombuuziza kire nti twaba ne State House, twaba ne Ministry ya Lands, twaba kabiri ni Nakalema, kabiri twaba ne bamugemereire. Bona bali ku nsonga y'ettaka. Ensonga y'ettaka egemera eggulu ne wansi. In fact ge muba mukoba ebikosa NRM eky'ettaka kitukosa. Ku bye mwogera ebitukosa NRM nga muli kwogera ku bano mwogera ku individuals eky'ettaka kitugema kuba kirigema ku muntu owagansi omuntu owa buliido gwe tweyama okuyamba gwe tweyama okukuuma obulamu bwe tweyama okukuuma n'ebibye awo nagali kuva obunafu bwaife nga NRM. In fact that one affects our core as NRM. Kale kitukoze bulungi okuba nga NRM etukobeire ekisinga okugikosa wairezena ebinkosa ng'omusoga n'abasoga okulwanisa imwe abali eyo awanene kwa kidi nsekuyitale jeno bwanaava mu Busoga awo tulida kuba nga tutandikanga kukuba longo namu Minister in charge of presidency twaba ne speaker oba eri abawulira obubi nga ife ebyomulimu nga muli bakyala. Aye katujje mu masimu nze ndowooza gazira ensonga awo yoyinza okuba oti yamukyala no baana mututule muntu bwalinga abakulembeze tutatubona nti aba bakyala oba bamu. It's about leadership but ekintu ky'obantu oku undermining each other tikiri Busoga wonka. Ekintu ekyo kiva wano ku Kiyira kyekuba mu Bateeso kiviirala wano bunafu bwaife ba Easterners. kiri mu region eno kiri so embedded mu region eno tikiri Busoga wonka. Pera nemwe muyinza okuba muli Kibonera Busoga apera no nganze gwe mwaleeyo apo n'enswika Busoga
lwakuba tusobola kuyida mu details kukobera kiri Bukedi, kukobera kiri mu Bagisu, kukobera kiri mu Bateeso. Ate kisinga kuba kankuwa ekyobonerako kisinga kuba mu Eastern kyaida kwayiribwa ku Northern yairaku memale kyakola kyajja mu Buganda mu Western bo bangeranga kwekuma niyo aba n'omukulembeze nga munafu bongeranga kumusigika bamusiire eno mu bunafu bwalina mu office omwo baba nti omuntu waabwe bamuportraying eno mwimu abasogayi mu Abateeso Abagisu nti omuntu oyo mulungi ino aye nga atabayimwe bakoze ino n'okusinga bale olwokubanga ife tuvaayo okukola ki kusikagana but ebintu bijja kujanga biterera mpola ebindi nabizuula mu NRM nti musobole okuba n'omukolo nze naida n'abantu bange nga bwe n'abansitwika okwogera oba nga ndi kutuuka basaakaana eno bankubira enduulu Lumumba bw'aba ali kutandika okwogera kanti oyo yatuulaku aye nga muli ku mukolo gwemwe gwa NRM aye ebindi oko bintu bya Security Council ebintu ebyo tyenda okuba nti bwe biri nenda mwindukire bulungi naliwo UPC bwe yalina okulonda ali kyali gulobalira ngaye nenda ojja osome bulungi history wa UPC waliwo lwe balina okulonda eggulu aye baasi daavaana ebusoga daidula okujja okulonda eyo okujja okulonda bati okumala okulonda nga kakonga agwiri ekyo osome ejja okola research ku ekyo lwaki oleese ekyokubonerako ekyo perano kyeneza okukobera nti tikirimu NRM mwonka kiba mu bibiina ebyobufuzi bati buvunaanyizibwa bwaife okubona nga tukola ki nga tubona nti ekintu ekyo tikiba perano nganze Secretary General bwebanga tulitegeka gundi NEC bwe tuba tulitegeka National Conference nina okufuba okubona nti tireeta mu bantu ngaabo kwandamindinga bakulembeze ba NRM mu kibiina kya NRM ababa bakoze ki baide mu lukiiko kale katwogere ku niwe ali ku isimu eyatandise n'ife okuva gye twatandikira ebitabu 0752 894 0752 awo niwoobe obite otukobera amayina niwoosinziire bwoleka ku radio kida tukola bulungi okusinziira eno tukutwoleku tulini Secretary General wa NRM Right Honorable Justin Kasule Lumumba ebigambo byetwogere bingi wena osobola omukobera ebyebiri ku kyali waimwawo ebitaba bisa bulungi